Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya National Unity Platform kyongedde amaanyi mu nteekateeka zaakyo ez'okukomyawo Bannayuganda abamaze ebbanga nga babonaabonera ku mawanga mu kyondo kya Buwalabu awatali ayamba. Olunaku lw'eggulo ekibiina kya Nuupu kyakomezzaawo Bannayuganda abalala 78 nga kaakana abavubuka abaakanunulwa aba Nuupu okuva ebweru baweze 153 nga bano be baakajja mu Buddu. Abamu ku baakomezeddwawo basinzidde ku kitebe kya Nuupu e Kamwokya ne bawanjagira gavumenti esitukire mwetaase bannansi ababonaabonera ku mawanga kubanga ebaggyako omusolo. Oyinza okubeera nga oyina ssente oba ng'oyina k'olina naye nga tosobola kufuluma ggwanga eryo olw'ensonga emu oba bbiri. Neebaza omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu ne neebaza kabineeti ye yonna abakulembeze bonna aba MPs abazze bajja ku ground ku union. Abaana bangi babadde desperate naye olw'okuba nti Nuupu efuuse ensonga abaana babadde nga bazibwa ku bwabwobwo bannange tweyanzege. Omwogezi w'ekibiina ekya National Unity Platform Joero Ssenyonyi agambye nti ekibiina kyabwe kyakwongera okukwasizaako Bannayuganda ababonaabonera ku mawanga. Omulimu gukyali munene kubanga Bannayuganda bangi abakyali eri abakyakwamiddeyo. Sibangala okwebaza buli muntu eyeetabye mu kaweefube ono ate nga gavumenti yakuno munnange tebaliiko tebafaako era ne bemulabye bagezaako okwetalaatala wano nga tumaze okugamba nti kale ekintu kino katukyekwatiremu tubeeko ne kyetukola. Ne bawulira ensonyi ne balaba nga baswala kati bali mu kuddukadduka ndeebe mu kuddukadduka kwe bakola tebayambye bantu bano n'olwekyo tuli ku lwaffe tukole ekisoboka okulaba nti bannaffe tubakomyawo. Babi Yitungo Kyagulanyi, mukyala w'omukulembeze w'ekibiina kya Nuupu Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine agugumbudde gavumenti okulinnya mu nteekateeka za Nuupu n'ab'oludda oluvuganya gavumenti ku nsonga ezizimba ensi. Omusirikale azze waffe ku mulyango bayinja asatu kati bezi kamera eziri ku mulyango gwaffe ku geeti azze ng'akaabira ku geeti nagamba mbeegayiridde asanze tuva kudduka mwere kirungi n'omukulu abaddewo. Era mbeegayiridde omwana wange yasiranyire Dubai nsaba munyanda gire ku gurupu ezo ezijja etukubuuza maama ekikuleze mu yunifoomu kyeki gwe totidde nagamba nedda sitidde omwana namwesindikira nzeka era nze mmanyi obuzibu bwe mpitamu etumugamba ogumye nti ngumye kino tekikwata ku bantu abamu nti kakundi kano nti baabulijjo n'abakola mu gavumenti balina ebizibu byemu ebyo. Omulambo ogumaze ennaku ssatu ku kkubo gusattizza abatuuze e MUBENDE. Omusasi waffe Ssebuufu Baana ba Kintu y'alina ebikirawo. Omuntu eyafiira ku kkubo mu ggombola y'ekigando nga kati amazeeko ennaku ssatu atadde abatuuze ku bunkenke nga beeraliikirira nti yandivaako ekirwadde eky'ebola okwongera okusaasaana mu kitundu kino. Omugenzi ategeerekese nga yenna atumanya Robert ng'ono yafiira ku kyalo Makuukuulu mu muluka gw'eyukula mu ggombola y'ekigando mu disitulikiti eno ey'eMubende. Ono bukyanga afa ku lunaku olw'okutaano bwe yali ng'avukkama enteeze gye buli yenna akyaliwo. Ekintu ekyeraliikiriza abatuuze mu kitundu kino nti kubanga baludde nga bawanjagira abakulembeze baabwe n'abattiimu evunaanyizibwa kuziika abantu abateebeza okuba nga bafudde ekirwadde ky'ebola mu disitulikiti eno ey'eMubende naye kuva ku lw'okutaano tebamujjangawo. Bano bategeezezza nti enswera zimuzungako kwogatta n'embwa wamu ne kkapa era nga bino byandivaako okwongera osaasaanya obulwadde nti kubanga n'abadde basazeewo okumukuuma okulaba nga bino tebimulya bali mu bweraliikirivu nti bandikwatibwa ebola. Kino kitadde ku bunkenke abatuuze mu kitundu kino era nga bajjula kudduka ku kyalo kino olwa munnaabwe ono eyafa atannaba kuggibwawo kuziikibwa. Bakuumye mayite eyo embwa ereme kuzirya tebalina mulimu gwonna gwe bakoze bakuumye mayite naye ng'ensula ate tosobola z'okuzikuuma ziyina okujja ate ne zisaasaana obulwadde bwe tusuubira tobajeebuli. Ssebuufu Baana ba Kintu CBS FM eMubende. Abaana abakatuliki abasukka mu 200 mu kigee kya St. Jude eruka ya mu disitulikiti ey'e Kalungu bamalirizza omujiji ne bakubirizibwa obutava ku Kristu. Omusasi wa Fensubuga Muzaffaru y'alina ebikirawo. Abaana bano abasusse mu 200 abamalirizza omujiji bavudde mu ggombolola y'e Bukulula ne mu kibuga eky'eruka ya bagumalidde ku kigo kya St. Jude eruka ya era akulira dinale y'e Butende Reverend Father Timothy Semogerere bw'abadde abuulirira abaana bano abamalirizza
omujiji yebazizza abasomesa abakatikisimu n'asaba abaana bano obutava ku Yezu era abasabye okutwala ekyokulabirako ekya Zaakayo ow'omu Bayibuli gwayogedde konti ono yayaniriza Yezu n'awaayo ebyobugagga bye byonna eri abantu abanaku bwato Faza Timose Semogerere asinzidde wano n'asaba abazadde okufaayo okukuza abaana babasigemu empisa eyagala Kristu. Ogogo katoliki ukwanga na bana bange mudambulemu namu abazake ayamba bana bamu okutuukiriza eyo. Webale nnyo omusasi wa Fensubuga Muzafalu mu mawulire ag'ebyemizannyo omukubiriza wa ssetteeseza wa Uganda Annette Anita Among awanjagidde abakyala okwongera okujjumbira ebyemizannyo n'okuteekawo okuvuganya bireme okwetabwamu abaami bokka. Sipiika Annette Anita Among agambye nti ebyemizannyo biyambako okuteekateeka abakulembeze wamu n'okulwanirira eddembe ly'omuntu ssaako okussaawo obumu n'okwekkiririzaamu mu bakyala nti nabo basobola. Sipiika Annette Anita Among binabyo geredde ku kisaawe kya FUFA Technical Center Enjeru oluvannyuma lwa ttiimu y'omupiira ey'abakyala eya Kampala Queens FC okuzannya omupiira ne Olila High School ng'omupiira guno Kampala Queens egwangudde ku goolo 2 ku ng'ang'a. Sipiika Anita Among yeeyamye okwongera okusaka obuvujjirizi eri ebyemizannyo naddala emizannyo egirimu abakyala okubayambako nabo okuvuganya obulungi. Pulezidenti wa FUFA Moses Hashim Magogo atenderezza omutindo gw'abakyala abeetabye mu muzannyo gw'omupiira n'akakasa nti liigi y'abakyala ya FUFA Women's Super League y'emu ku liigi ezitadde Uganda ku mutindo gw'ensi yonna mu byemizannyo. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Romani Tiles. Amabaati g'oseresa ekizimbe kyo akasolya ne kawangaala ne kirabika nga kya njawulo nnyo. Gakolebwa Uganda Bati. Yaliko omukulembeze wa Brazil omukubi w'olwali musajja mukulu Luiz Inacio Lula da Silva akamirwa binatamanyirwa awangudde okulonda kwa bonna okwenvunu na bibya okwabaddeyo n'amega president aliko kaakano munnamaje Captain Messias Jair Bolsonaro. Luiz Inacio Lula da Silva w'emyaka 77 akaluka envunu na bibya akawangulidde ku bitundu 5 n'obuuzi 9 ku 10 n'anyweza obuwanguzi bwe bwe yafuna mu kalulu akawamu akasooka ya denga kuolo tayaweza bitundu vya salida. Lula Inacio da Silva nga ojeko kubanti awangu de president ya limu buyinza kaputeni Jair Bolsonaro era kuba president ya kuma omulundi gwa kubiri nga yafuga ko debisanja bibiri na yenga mukulonda kwa 2018 kote yasobola kuvuganya kubanga bali ba musiba kumisange jobukenuzi eja mugulu wako nga Avuddemu ntebe. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gakutusibu wako Amasharu Uganda Limited abakwekere dagara glyphoma erito rumbugu demish obuka bwe mwanyi metako kuchuoto kwa esimu 0 3 5 3 5 3 okunonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Amerika yensi mu sengendo sensi abakozi gye basinga okufuna omusaala ogutegeerekeka ng'omuntu okutwalira wamu asasulwa dola waakiri emitwalo 6 omwaka. Iceland yakubiri ng'omuntu waakiri asasulwa dola emitwalo 6.7 Luxembourg yakusatu ng'omuntu waakiri asasulwa dola emitwalo 6.5 omwaka songa Switzerland yakuna ne dola emitwalo 6.14 Netherlands yakutano ng'omuntu waakiri asasulwa dola emitwalo 5.8 omwaka. Denmark ya 6, Norway ya 7, Canada ya 8, Australia ya 9 mu kunonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Wikipedia. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya Bassa.